أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، أما بعد. نقول عليه روتوجين أكوبيرانغا تتنوريدا كوتشيتي وأكوبيرانغا توتيكا programs za fe munkola okuteka programs zo munkola kitegeeza ki nti ekintu kyoba watadde ku timetable nti olwaleero nina okukola omulimu bwe guti olwaleero nina okukola ensonga bweti ne bweti beeranga ofuba nnyo okubanga ogituukiriza lwaki kubanga bulijjo okoma okubeeranga okyongerayo n'ogamba nti kati kino nja kikola enkya kino nja kikola luli obeeranga kikuleetera okubeera omuntu ali disorganized n'okubeera omuntu alina programs ezitali calculated kikuleetera okubeera nga okola ki kijja kuleetera ebizibu nti bwobanga obadde olina programu leero ate n'ojongerayo enkya ate n'ojongerayo luli obeera oli awo ng'oli muntu gwe tugamba nti omuntu atabeerako na program. Imamu Aliyu alaihi ssalaamu yatugamba nti imdhi likulli yaumin amalahu fa inna likulli yaumin mafiihi, beera nga otuukiriza buli lunaku n'emirimu gyalwo. Emirimu gya gavumenti njajja kukola leero, beera ng'ogituukiriza olunaku lwa leero. Lwaki? Lwa nsonga nti buli lunaku lubeera n'emirimu gyamu egy'enjawulo. Bw'ogamba nti emirimu egyandibadde egya leero ate k'ogiteekeyo enkya, kati ate egy'enkya ginaakolwa ddi? Kitegeeza nti ojja kiipinga olwo ng'ogyongerayo, ekinaavaamu kwe kubeera ng'oli muntu ali disorganized ate ng'obusiraamu butukubiriza okubeera abantu abali organized. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.